temuja kumbuza bigambo bingi kubanga tata we mwali atela kufato inacho manyi kweya wagila wanonga baga tuwala na antuganga tewali ya denayamba ya tena kuito kwa lawe sovi mkube na nao Tonache mwagala jaja sasa tata chaagala nawe kuba mmanyi muyogera. Gatuogera ki? Kadde Naiga bw'abadde ayogera alaze nti kituufu mukisa yakubidde Naiga ewuwe wabula yagezezzaako okubataasa. Sumaya Nakabonge nga maama wa Namugga naye alaze obulumi bw'ayitamu nga muwalawe atulugunyizibwa kitaawe. Omukyala ono najja nga wano ne mwaleza engoye. Okimulira mukwano nga ndi muto ba maana. Omukyala oyo ne muyitiramu ng'omwana yaagezezza emyaka 8 era nga nzijanga ne mulamu naye yakulimu nga nanga amulasa nti omwana amumpe ye nawe ojja kujambulaba omwana. Omwana yanasigala mu kukuma ebbanga. Yali asoma ng'awezezza emyaka 13. Okimulira mukwano. Omukyala ono nankubira essimu n'angamba nti omwana w'omunone mukitaawe balina ensonga zaabwe ayagala kuntamula. Nasituka ne nzija neno omwana wange n'embeera n'okulundira ebbanga ne mubeerera n'asoma. Okufuna akisidenti yali atudde mu kovidi n'angamba maama tusondeyo obusente ngende nkuli n'ensonda obusente nganzi mu mbeera. Omwana oyo n'agenda emukono n'atandika okusiika chips emmotoka gye zaamusanga. Mu prosesi y'okunfunira ag'amagulu n'angamba nina ovaayo ewa maama wange nkomewo ewa jjajja. Kyenva mugamba naye jjajja nga akaddiye jjajja takyalina busobozi agamba abagenda okuyamba bamanyi wa jjajjaawe ntawe wa jjajjaawe. Kiba kifaananyi kibi kubanga oli azaala omwana ate ono maama we mulabyawe maama we bajje tukwatagana twogere ng'abantu abakulu tumazeewo ensonga ki tutagenda mawulire ori omukazi akuzakuza mwana bamwamuwe namukuza namuwerera olwakufuna amabeere nadduka n'agenda yakuba mutumeeko amagulu naga omwana wange abeere awo kati taata we yazze bane byayombembemu awo bamusesa bitegedde bulungi ate kati mpulidde ku macyanzize tate taata maamaike bamutwala. Musasi waffe agezezzaako okwogera ne mukisa wabula alemereddwa Yudaya Namyalo ya kusakide gulire lino Club Kede TV. Nabraze yanga bitano ya bitadde muzao na bitwala. Zina bade smite ya fulumyero. Ngwe nako. Nimaze nako. Na mazina ko. Omwana ali ko mu bwaji.